omusajja omufirika kisiraani kasita omuzaalamu omwana oba weekomeredde nze nkubuulira bo omwana amutwala nga marriage certificate in fact bwakuzaalamu omwana olwakuwasizza naye naffe tuba tubyagadde okubeera bwebityo lwaki oba okitwala nti ompasizza si gwakitwala ye yakitwala anti lwaki aba akitwala nti ampasizza era woobe olukugira oti woogenda waali ono mukyala wange maama w'omwana wange ogenda kukirabako tomulina nti mwazaala ogenda kukakasa si bwebityo birina okubeera twagenda okwawukana nga tulina n'omwana kuba omwana agatta nnyo era bw'olaba abantu abalemereddwa okukwatagana nga balina n'omwana sijja nagamba baana wabeerawo ensonga ey'essimba ebaawudde kati ensonga eyo olowooza evuddewo eyantambuza n'enkubira nze neŋŋeera n'enkomba bokisi balirira gwe mulimu gw'olina okusembayo okwagaliza omwana okukola wenkulekerawo neŋŋeera n'enfuna omusajja omulala oba neŋŋeera n'enkola kati ensonga eyo eba yavuddewo bo tebaagala kumanya omusajja oyo abamu babakwata bukwasi bujega oba muli mwenna oba temuli mwenna kimukakatako okulabirira omwana naye ate mulimu ne bano bambi ng'embeera tebandijagadde kubaawo naye babakozesa ensobi olw'obwetaavu n'olaba omuntu ogenza olina omwana omu ogenza okukima fiizi z'omwana oba oluusi obuyambi okuvaayo ng'ofunye owookubiri onoddayo okusimayo ate kakati ono omwana mulwadde zinabiki ng'ojja n'owookusatu n'azaala abaana batano nga bonna okuba kukima fiizi okwo kwekwasa omuntu ekintu nga tokyagala tokkirizanga kukozesa nsobi ate nga siri ekkubo lyokka ly'osobola okuyitamu okufuna by'oyagala